Obulwadde bwayingidde bwa penetrate nze ne buyingira naye Mukama atusaasire. Kati Keezeekiya nga bwe yagamba nti nsaasira nsonyiwa. Yakwata newankubadde ng'amawulire gaali mabi, mawulire gaali ga kufa, naye yakyukira ekisenge. Yakyukira ekisenge n'amugamba Mukama jjukira. Naffe tukyukire ekisenge, ekiseera kituuse tukyusikire ekisenge. Tukyuke tuve mu butali butuukirivu. Tukyukire Mukama, tumugambe Mukama jjukira tukyuse. Tukyuke tugenda Katonda agenda kuwonya ensi yaffe singa tunaakyuka. Keezeekiya agamba Mukama jjukira. Mukama jjukira, natambulanga maaso go nga ndi mutuukirivu. Ssebo ne bannyabo, ekituufu kiri nti lwakuba nti abantu abamu tebaagala kwogera ku kigambo butuukirivu. Naye ng'obutuukirivu bwo bwetaagisa. Tubwetaaga. Obutuukirivu buyamba ffe. Okutambulira maaso ga Katonda kuyamba ffe. Obeera n'okwewolereza, obeera n'okuwoza, kubanga Keezeekiya yayina n'ensonga agamba Mukama jjukira natambuliranga mu maaso go nga siina kabi. Katonda yayita yeebuuza n'agamba omwana ono ang'ambye nti na yatambulira maaso gange nga siina kabi. Nnyina nsonga ki emutwala lwaki afa? Katonda n'addamu n'amutumira malayika. N'amutumira nabbi Isaaya. N'amugamba ddayo omugambe nti mwongedde emyaka emirala 15 tagenda kufa. Ate n'ekibuga tekigenda, nakyo kigenda kutaasibwa, tekigenda kuzikirira. Keezeekiya yayina ensonga. Bassebo ne bannyabo, tutambulenga mu nsi nga tuyina ensonga. Tutambulenga si ffe twekulembera, nga si mubiri gwe gutukulembera, nga si birowoozo byaffe bye bitukulembera, wabula tutambulenga Omwoyo Omutukuvu y'atukulembera. Keezeekiya yagamba Mukama jjukira. Tubeeko n'ekyokujjukiza mu maaso ga Katonda. Tubeeko n'ensonga ejjukiza Mukama n'omugamba Mukama jjukira. Jjukira nafumbirwa nga ndi mutuukirivu, Mukama jjukira. Jjukira Mukama natandika bizinensi eno nga temuliimu ssente ya kibbi, Mukama jjukira. Tubeeko n'ekyokujjukiza mu maaso ga Katonda nga kirikirya nga ne Katonda akiraba. Muwala gwa mpuliriza. Mulenzi gwa mpuliriza. Nga Keezeekiya bwe yamujjukiza n'amugamba Mukama. Yamugamba nti jjukira natambulanga n'omutima ogwa mu maaso go. N'amazima n'omutima ogutuukirira n'enkola ebiri mu maaso go ebirungi. Bassebo ne bannyabo, tubeeko n'ensonga gye tukwasa Mukama ne tugamba Mukama, eno endwadde tegenda kunzita kubanga nze mbadde ntambulira maaso go n'ebirungi. Ekiseera kituuse abalokole n'abatali balokole twenenye mu maaso ga Katonda, tumukwase ensi yaffe, tumukwase famire zaffe, tumukwase abaana baffe, tumwekwase, tumugambe Mukama jjukira tukyuse, tulabe tukyuse. Kwabeerewo akabonero akalaga mu maaso ga Katonda nti ddala tukyuse. Emitima gyaffe giveemu ekko n'obujeemu n'obutali butuukirivu n'obubi. Giveemu obutali butuukirivu bwonna. Tutambule maaso ge nga tugamba nti Mukama jjukira. Mukama jjukira. Katonda jjukira bassebo ne bannyabo. Oyinza okuba ng'oli eyo omuwala gw'otambudde ebbanga ddene, oba mulenzi gw'otambudde ebbanga ddene, oyina by'otolaba. Naye tambula maaso ga Katonda n'amazima. Katonda agenda kujjukiza. Ne bw'oba osaba obeereko ekigambo ky'ogamba Mukama jjukira. Keezeekiya yamujjukiza. Tube n'ensonga. Ensonga y'okujjukiza Katonda gw'ogenda ogikola. Katonda si yagenda okuva eri agikolera. Katonda si yagenda okuva eri akugamba, si yagenda okuta, yes, obanjibwa nga ggwe okutambulira mu butuukirivu. Ye Katonda alabe engeri gy'otambulamu. Alabe nga teweekweseemu, teweerimbiseemu, nga tolimbalimba, wabula ng'oyina ensonga. Tubeeko n'ensonga egamba Mukama nti Mukama jjukira. Jjukira nakolanga emirimu gyo mu bwesigwa. Jjukira Mukama nakolanga emirimu gya bakama bange mu bwesigwa. Jjukira Mukama natambuliranga mu maaso go mu bwesigwa. Bassebo ne bannyabo, obwesigwa bwetaagisa. Amazima geetaagisa, obutuukirivu bwetaagisa,
okutambula nga Katonda bw'ayagala kyetaagisa bassebo ne banyabo oluusi omuntu akubibwa olw'obutali butuukirivu omuntu akubibwa Keezeekiya singa yali atambula nga bw'ayagala singa yali bakabaka bana bayina amalala singa yali nga mana bakabaka abatagambibwako singa yali nga bano bakabaka abatamanyi Katonda Keezeekiya ayitasigaza bulamu naye olunaku lwakya n'alwala endwadde neyagala omutwala neyagala okumutta n'alwala nnyo Isaya n'asituka Isaya yali nnabbi alangirira ne kinywera yalangirira ngeri yayogeranga ekigambo kya Katonda ng'akiwulidde tiyali profeti bano babayita ba prophet of doom nedda yali Isaya yennyini mutabani wa Amozi nga tazannya nga bwasalawo n'agamba nti mpulidde ekigambo kya Katonda era ngenda kikola akikola naku lwakya n'ayingira ewa Hezekiya mu lubiri olulamba mu lubiri olulimu abakuumi kabaka aliko abakuumi kabaka tomala gayingirira kabaka n'omutwalira n'amawulire makyamu oba mawulire amini amawulire amabi ye kusaidia gabera makyamu wabula tomala gayingira wa kabaka n'omutwalira amawulire amazibu ago ag'okufa omulekese olubiri omulekese abaana be omulekese emmaali ye naye obudde bwakya ankubulire bwabanga kabaka omulamba yalinga atambulira maaso ga Katonda n'obutuukirivu kabaka alina ssente kabaka alina buli kimu Keezeekiya kabaka wa Isirayiri egwanga Katonda lyeyerondera yali alina buli kimu kye yeetaaga naye atambuliranga maaso ga Katonda nga taliiko kyakunenyezebwa era ye nnyini yeewozaako n'amugamba jjukira singa tekyali bwe kityo Katonda yantumye Isaya n'amugamba genda omugambo oyo lwaki alimba omutima gwe ddala gwali gw'amazima Katonda atubanja okutambula mu maaso ga Katonda n'amazima Katonda atubanja okutambulira mu maaso ga Katonda bassebo ne banyabo n'omutima omulongoofu Katonda atubanja okutambulira mu maaso ga Katonda nga tujjemu ettima n'omutima omubi mumiti nga tweggyeko obubi bwonna nga tubujjemu efutwa obujja obutali butuukirivu bwonna nga butuvudde mitima atubanja okulongoosa emitima gyaffe kyemba nkugamba nti atubanja tuyina ebbanja ey'okulongoosa emitima gyaffe tuyina ebbanja ery'okutereeza entambula zaffe guno Keezeekiya agamba nti jjukira kaakano lwokusatu kanga mu maaso go n'amazima ekintu ekisooka amazima makulu nga bwe nkugambye n'agamba n'omutima ogwatuukirira ekyo kyakubiri era n'enkola ebiri mu maaso go ebirungi ebintu bisatu amazima omutima ogwatuukirira n'okola ebirungi mu maaso ga Katonda bw'obeera nabyo tosobola kwagaliza munno kufa tosobola genda mu ssabo kuloga munno tosobola kutega munno mu kubaka tayimbwa tosobola kutega munno n'omuyira asidi ng'oyina omutima omulungi ng'oyina omutima ogwatuukirira ng'oyina amazima ng'ogatambuliramu ng'okola ebikolwa ebirungi mu maaso ga Katonda tosobola kutega munno n'omu kubaka tayimbwa tekisoboka tosobola kukwata mwana wa munno n'omuyiwako amafuta n'omukumako omuliro ng'otambulira mu Katonda ng'okola ebikolwa ebirungi tosobola kukwata mwana wa munno n'omusalako bulago kubanga oyagala ssente kubanga oyagala obugagga kubanga obugagga buggwaawo kati sooka olabe first world kubanga zemba nkugererezaako bagamba Italy mu ggwanga ly'Italy obugagga gye buli sigamba nti tebuliyo ssente bazirina buli kimu bakirina naye kati bagamba buli sekendi wafaayo abantu 22 simanya buli ddakiika wafa abantu 22 n'oteebereza street ezaaliko abantu abakyakala abayina essente abavuga amamotoka amanene street amamotoka baaga parkinga balaba tegakyabagasa beegomba omuntu ali obulungi nga mulamu nga talina mmotoka naye nga mulamu
Kati gwe oba ndabo bampuliriza osobola okulowooza nti no emmotoka bwe bugagga, osobola okulowooza nti ebizimbe bwe bugagga, ebizimbe bwe bulamu, bannange obulamu bwe bugagga. Era tusabe Katonda. Keezekiya teyatunula n'agamba nti Mukama ogenda kundeesa obugagga bwange, nedda yatunula n'agamba Mukama, natambulira mu maaso go Mukama, nga siriiko kyakunenyezebwa. Natambulira mu maaso go n'omutima omulungi, ng'otambulira maaso go mu maaso ga Katonda n'omutima omulungi, tosobola kwagaliza muno kufa. Tosobola kwagaliza muno kumugoba ku mulimu. Tekisoboka. Tosobola kwagaliza muno kola loosi. Tosobola kuloga muno ng'otambulira mu maaso ga Katonda n'omutima ogutuukiridde. Bassebo ne bannyabo, tulongoose emitima gyaffe. Tudde eri Mukama, tumwegayirire, tumunoonye. Eno endwadde Katonda afa agamba nti ye Katonda mu Yeremiya esula 32 olunyiriri olw'abiri mu omukaaga n'olw'abiri mu omusanvu egamba nti ekigambo kya Mukama ne kijjira Yeremiya nga kyogera nti nze Katonda waabo bonna abalina omubiri. Waliwo ekinema? Tewaliwo kirema Katonda. Toddanga onootuna n'ogamba nti kino kigaanye. Tekinnabagaana, tebinnabakugaana. Agamba mu Yeremiya 32 olunyiriri lw'abiri mu omukaaga n'abiri mu omusanvu agamba nti nze Katonda waabo bonna abalina omubiri. Waliwo ekinema? Waabo bonna abalina omubiri, oba bali Italy, oba bali Canada, oba oli Finland, oba oli Dubai, oba oli Saudi Arabia, oba oli Oman, oba oli UK, oba oli wonna w'oli, oba oli Sweden, oba oli Uganda, oba oli Rwanda, oba oli TZ, yonna w'oli, oba oli South Africa, oba oli ludda wa, ye Katonda waffe, ye Katonda waabo bonna abalina omubiri. Oba oli Musiraamu, oba oli Mukatuliki, oba oli mu Seventh Day, oba oli Mulokole, Katonda waffe ye Katonda waabo bonna abalina omubiri. Waliwo ekinema? Katonda waffe tewaliwo kimulema. Eno endwadde tesobola kumulema. Nkusaboddemu amaanyi, ogume omwoyo, tukyukire ekisenge tumukaabirire, ajja tuwulira. Tukyukire ekisenge tumugambe Mukama sonyiwa wonna obubi we twakusobya. Tumugambe Mukama, taata tulongoosezza emitima gyaffe, taata waffe atuwonye, awonye n'ensi yaffe, awonye abalwadde betuwulira kati nti bali affected mu Uganda oba ne mu nsi zonna. Atuwonye, awonye endwadde, agiggyewo, agikwata, agiggye, kubanga ye Katonda waabo bonna abalina omubiri. Coronavirus tasobola mulema. Mu ntandikwa nabagambye ku Friday, nabagamba ne mbagamba nti emige gyakubwa Mukama waffe Yesu gye gituwonya. Kati Yesu yali yaleeta dda eddagala, coronavirus aliko eddagala, liri mu Yesu. Yesu yasobola otutaasa, yasobola otuwonya. Agamba ye Katonda waabo bonna abalina omubiri. Bayibuli egamba nti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo omwana we n'amuwaayo, teyamupiira naye yamuwaayo afe ku lw'ebibi byaffe, yamuwaayo akubibwe kibooko ku lw'endwadde zonna ezaali ziyina zitwatakinga. Kati Katonda waffe asobolera ddala, asobola. Ddamu amaanyi, ogume omwoyo, tukyukire ekisenge, tumutegeeze ensonga. Kino ekiseera leka tukyukire ekisenge, leka tukyukire Mukama, leka tukyukire amaaso ga Katonda. Katonda agamba nti amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali. Bayibuli bw'egamba mu by'omu mirembe nti amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali, okweraga nga bw'ali ow'amaanyi eri omukazi oyo oba omusajja oyo, eri omuntu oyo atuukiridde mu maaso ge. Eby'omu mirembe ki Chronicles seke oba seke kansoke ndabe wano. Eby'omirembe sulandoza ya 14 Yomirembe 16:9. Second Chronicles 16:9. Ebyomirembe sura ya 16, ebyomirembe ekyokubiri, esura ya 16, olunyiriri olw'omwenda. Agamba nti kubanga amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali.
okubuna ensi yonna, okubuna ensi zonna, okweraga bwali owamanyi eri abo abalina omutima ogutuukiridde gyali. Ndowooza okiwulidde mukwano gwange. Amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali mu nsi zonna, mu nsi zonna. Kati nkugambye gwandaba nti tofaayo, newankubadde ng'oli Saudi Arabia, Katonda agenda kutaasa. Wonna w'oli, ne bw'oba ng'oli Italy, Katonda agenda kutaasa. Katonda agamba nti amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali, tegatunudde wamu, wabula gatambula wano ne wali, okweraga nga bwali ow'amaanyi, okuwonya coronavirus eri omukazi, eri omusajja alina omutima ogutuukiridde gy'ali. Alina omutima ogutuukiridde gy'ali. Okitegeeza nti omutima ogutuukiridde gutaasa. Bw'onoobeera n'omutima nga gutuukiridde, bw'onoobeera n'omutima nga teguwemulugunya, bw'onoobeera n'omutima nga guli buli kaseera obeera satisfied nekyolina, n'obeera nga tolulunkana, n'obeera nga tolina mululu, nga tolina mululu mu mutima gwo, Katonda agenda kweraga eri obulamu bwo. Tagenda kweraga mu bulamu bwo bwokka, wabula agenda kweraga n'emirimu gyo ne byonna byonna by'okola. Bayibuli egambye wano Hezekiya bwe yasaba n'amugamba Mukama nsonyiwa. Twewuunye, Hezekiya bwe yali asaba, yasaba Katonda amutaase obulwadde obumuluma. Naye yali tasabidde na kibuga, yali tasabidde na nsi ye, naye ng'ate ekibuga kyali kizindiddwa. Naye teyakyogera nako, wabula Katonda yakiraba nti Hezekiya alina okuwona ate alina okutaasibwa, n'ekibuga kye kirina okutaasibwa. Kati Katonda akimanyi, byonna bye twagala Katonda abiraba era abimanyi era abirina. Bassebo ne bannyabo, bye twagala byonna Katonda abimanyi abirina. Tugenda kutaasibwa, endwadde tegenda kututta, tugenda kubeera balamu. Naye ate n'emirimu gyo gigenda kutaasibwa, ne famire ye agenda kutaasibwa, n'abaana bo bagenda kutaasibwa, n'omwami we agenda kutaasibwa, ne mukyala we agenda kutaasibwa, n'ennyumba ye egenda kutaasibwa, ekyapa kyo kigenda kutaasibwa, looni tegenda banka tegenda kitwala. Ogenda kutaasibwa. Agambye nti amaaso ga Mukama gatambula ne wano ne wali. Siga malayika. Siga malayika sige gatambula. Amaaso ga malayika gayinza okutambula, gayinza okulengera ne gabaako we gakoma. Naye aga Katonda, amaaso ga Katonda, amazima gennyini galaba emisana, oba budde kiro, oba waliyo omwezi, oba teri mwezi, amaaso ga Katonda galaba. Okumanya galaba, gatunulira Hezekiya ng'ali ku kitanda mu lubiri lwe ne gamulaba. Negaddamu ne gagamba Isaaya nti genda omugambe nti ŋŋenda kumwongera emyaka 15. Katonda agenda kwongera. Gw'abadde yaggwamu, oyinza okuba ali waggwamu ng'oli totally flat, tokyayina, tolina gw'obanja, toyina ng'ate gw'oli mu mabanja, wabula toyina gw'obanja, toyina kapito, toyina kyakutunda, toyina kyabugagga, toyina mulimu. Katonda agenda kwongera mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Agenda kwongera chance ey'okubiri oddemu okole. Agenda kwongera chance ey'okubiri oddemu osumululwe. Oyinza okuba ng'oli ku kitanda, bakebedde endwadde, bakubanne bakonfaminga nti endwadde yakutta. Katonda agenda kuddiza obulamu. Yayogera mu Yeremiya essula ya 3 olunyiriri lwa 17. Jeremiah 30:17. Yeremiya essula ya 3 olunyiriri lwa 17. Yayogera nti ndikiddiza obulamu. Era ndikomyawo. Agamba nti alikuddiza obulamu era alinyiga ebiwundu byo ku mutima gwo. Alikuwonya ebiwundu eby'oku mutima. Agamba alikomyawo obulamu. Katonda alina amaanyi agasobola okuddiza obulamu. Newankubadde nga wafiirwa, newankubadde ng'oli muloosi, newankubadde ng'obadde otambulira muloosi, newankubadde nga babadde bakuyuuyazayuuza, bayinza okuba babadde baagala kugoba ku mulimu, bayinza okuba babadde simanyi kye babadde baagala kukola, naye Katonda asobola okuddiza chance ey'okubiri. Asobola okuddiza omulimu, asobola n'okubisaamu. Mu by'obadde wafiirwa n'akubisizaamu. Oyinza okuba wafiirwa mwana, simanyi. Katonda agenda kuwa abaana ddabo ddabo mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Oyinza okuba wafiirwa maali,
Katonda agenda kukubisizaamu. Gwe kiriza kimu nti longoosa obulamu bwo, olina okulongoosa omutima gwo, olina okutambulira obutuukirivu, olina okubeera n'omutima ogw'amazima, amazima makulu. Amazima bw'ogasuulira wano ne bw'ogenda eyitala, amazima era osigala wagasuula. Mazima gennyini, amazima gabeera mazima. Amazima gabeera mazima. Ne bw'ogasuulira wano, ne bw'ogenda mu America era osigala ng'olina omwoyo omutukuvu akulumiriza nti naye walimba, watambulira ku biwandiiko naye ng'olimba. Hankuli etambulira mu mazima. Katonda yatugamba nti ensi n'okujjula kwa byonna byonna bibye. Asobola okupangira, Katonda asobola okupangira n'otambulira ku mpapula entuufu. N'otuuka n'ogenda n'ofuna omulimu omutuufu. Ebintu bya Katonda byewuunyisa. Bw'otandika okwepangira nga Katonda adda wali ebbali. Ne bw'ogamba nti oli mulokole. Ne bw'ogamba nti oli mwana wa Katonda. Naye kasita ova mu mazima n'otandika okwepangira nga Katonda adda wali ebbali. Ng'asirika. Ng'akulaba gy'omalira. Kankubulye lya maluma naye ng'otambula n'amazima. Lya maluma naye ng'olina amazima ku mutima, ng'omutima gw'omulongoofu, nga tolina ttima. Ettima bbi. Ettima kikolwa kya mubiri. Ekikolwa ky'ettima kizikiriza. Abantu bayinza okulaba wano nga oli mulamu naye ng'omutima gw'omuvundu wazikirira dda. Hezekia, tubere n'ensonga eyokujulira mu maaso ga Katonda. Hezekia wuno omusajja agamba. Yagamba Mukama jjukira, yajjukiza Katonda. Basebo ne bannyabo. Kitwala kisa na mwoyo mutukuvu na kutuukirira mu Katonda, okujjukiza Katonda. Kubanga entambula zaffe zonna abeera aziraba. Endowooza zaffe abeera aziraba. Nze nyinza okuba nga siziraba naye Katonda aziraba. Kubanga Bayibuli egamba nti akebera mutima. Akebera mutima bassebo ne bannyabo, Katonda akebera mutima. Kati Hezekiya amugamba nti jjukira natambulanga maaso go n'omutima ogwatuukirira. Kati Hezekiya tasobola kulimba Katonda kubanga Katonda akebera mutima. Naye ne Katonda yatunuulira omutima gwa Hezekiya n'agulaba nagane kituufu omusajja ono abadde atambulira mu mazima. Kituufu omusajja ono omutima gwe gubadde gwatuukirira. Kituufu omusajja ono abadde n'amazima. Katonda n'agamba Isaya nti ddayo. Ebikolwa byaffe bisobola okukyusa embeera. Ebikolwa bunootambulira mazima, ebikolwa byaffe bikyusa embeera. Bikyusa embeera. Osobola okutambula nga tolina obadde bakugoba oba ku mulimu oba ki, naye n'osisinkana omuntu gwe wali okozeeko naye ng'akumanyi ng'oli mukazi wa mazima, oli musajja wa mazima, obadde otambula tolina mulimu naye nga olina amazima n'akurecommending. Oluusi sometimes omuntu agamba oyo ani agenda omurecommending nga tewali akusobola kurecommending olw'ebikolwa byo. Naye bw'otambulira mu maaso ga Katonda, Katonda asindika bamalayika be, Katonda atuma omuntu n'aleeta amawulire amalungi gy'oli. Bw'obeera n'omutima omulongoofu, omutima ogw'amazima, omutima ogwagaliza, omutima omusanyufu, Katonda atuma. Nga bwe yatuma Isaya n'amutumira ewa Hezekiya, naawe asobola okutumira omuntu gw'otamanyi. Asobola okuwa omuntu n'akurecommendinga nga tokikkiriza, n'ofuna omulimu nga gusasula nga mulungi nga tosobola na kukikkiriza. Naye olw'omutima omulungi gwewatambulirangamu, olw'omutima omulungi gwewalinga olaga, olw'ebikolwa ebirungi eby'amazima bye wakolanga mu maaso ga Katonda. Kati mukwano gwange mpuliriza, tube n'ensonga. Ensonga tube nayo. Hezekiya ayina ensonga tube nayo, tusobolera ddala okukaabira Katonda n'ataasa ensi yaffe, n'atutaasa newankubadde nga waliwo amawulire amakyamu. Katonda asobola okugakyusa. Isaya yaleeta amawulire amabi ewa Hezekiya, n'amugamba teekateeka ennyumba yo, tereeza ennyumba yo kuba togenda kulama, ogenda kufa. Hezekiya n'agamba nedda, naye waliwo ensonga. Bassebo ne bannyabo, nze mbabuuza nti tewali nsonga. Ensonga weeri, tusobola okukaabirira Katonda n'akyusa ensi yaffe,
tusobola okwabirya Katonda nakyo sensi ya fena ye fefe nyini tuyina okwekolamu omulimu tutambule maso ga Katonda tukabirye Katonda tuchuke tuve mu butali butuukirivu tuchuke tuve mu butamivu kati nawulidde abantu abamu nga bagamba bo bagenda kunywa omwenge banyowalagi mu ka coronavirus cafe be minisita w'ebyobulamu yagambye nti w'onoomalira w'onoonywera omwenge ogutta akawuka kali gw'ogenda okusooka okufa kati kikugasa ki onywa omwenge ka coronavirus cafe omwenge gugenda kusooka gukulozinga down ekibumba kyo naawe kenyini olwo gukutte kati onooba ofunye muki hati kugamba embeera te bwetyo oyinza okwekanganga n'abaali baava ku mwenge ate baguzzeeko nedda basibo ne banyama minisitule y'obwobulamu yagambye bweti oba abakugu bagamba bwe bati tunaaba engalo ne sabbuuni waffe togenda kwekwasa mbuze sina sanitizer kwata sabbuuni n'amazzi agatukula onaaba engalo ekyokubiri tulye ebibala birungi nnyo ebibala noonye peera likwata olirye nisala ki ova ebimu birina mu lujja ebimu biri mu lujja embuzi zirya naye ngaomufa abantu tesobola na birya tunoonye emicungwa genda onoonye emicungwa okamule oteekemu tonywa walagi noonye emicungwa osalesale onuune okamule ote tulye fruits tugezeeko okuba nti no emibiri gyaffe tugibustinga immunity yaffe ebustingibwa egenda waggulu no egaliki sekula kagaliki okateeke mazzi onywe ebintu byetutwalanga ebyolusaago ne tulaba nga bya lusaago ebyo ebintu byebizimba naye nga ebyo byonna nga tubiriko n'obutuukirivu tetubusuula tetubusuula tubeeka ensonga ey'okujjukiza mu maaso ga Katonda tubeeka ensonga ey'okujjukiza mu maaso ga Katonda Katonda agambye nti amaaso ge gatambula wano ne wali tegagenda kuyitako gwe mukazi gwe atalina mulimu tegagenda kuyitako gwe musajja gwe atalina mulimu tegagenda kuyitako gwe yawambibwa gwe yasibibwa gwe yalogebwa tegagenda kuyitako ky'oba okola kiri kimu gwe tuukirira mu Katonda omutima gwo guteeke mu Katonda lekera jamu obutali butuukirivu jamu ettima jamu okuyomba jamu enge jamu obukyayi jamu okuyomba weyambula ebikolwa eby'omubiri bikwate obigyemu ebikolwa by'omubiri Bayibuli byogerako nti bya lwatu Katonda abiraba bya lwatu tebyekwekeddwa maaso ga Katonda ebikolwa ebyettima ebyo tubyeyambule tubijje mu mutima gwaffe tubyeyambule tubyeggyemu Katonda agenda tusaasira agenda kutaasa ensi yaffe tubeeke ensonga ey'okujjukiza Hezekiya ataasa ensi ye okutambula obulungi kwa Hezekiya kwataasa ensi kwamutaasa ne kutaasa ensi ye okutambula kwaffe okulungi kugenda kututaasa kutaase abaana baffe kutaase famire zaffe bwono kikwata Bayibuli egambye bweti mu Galatians mu Bagalatiya essula ya 5 olutandikira wano ku lunyiriri olw'okomeko lw'19 egamba nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino obwenzi empitambi obukaba okusinza ebifaananyi okuloga okuyomba naye ate bw'olaba ebintu ebyo byonna bibeera mu mutima bitandikira mu mutima okuloga kutandikira mu mutima obujja butandikira mu mutima empaka zitandikira mu mutima okweyawula kwonna kubeera mu mutima ettima obutamiivu omumwa gwe gunywa omwenge naye nga ekirowoozo kitandikira mu mutima okutamiira kati Bayibuli egambye nti ebyo byonna byebyo ebikola eby'omubiri ebinyumu ebiringa ebyo ekigambo kino eky'ebinyumu kinzijidde bagamba nti abayitale baabagamba ne babawoninga musajja mugana munagana yawandiisa ebbaluwa ng'ebbaluwa agisindika mu Africa naye ng'okusinga agisindikira baganda baabegana n'abagamba muwulire bye babagamba
temubusa bigambo bye babagamba government oba minisitule y'ebyobulamu ababagambye mukole bye mba mukola kubanga bagamba nti abayitale babagamba ne babagamba bannange musoke mweyawule bannange mukole kino ne kino abayitale baagaana mugye bakomanga obbagamba nga bo bagenda mu biduula gye bakoma obbagamba nga bagenda mu biduula okugenda okukkana obulwadde ne budduka ne butambula so singa baali beeyawudde osanga obulwadde tebwandibukoze ki tebwanditambudde kati nawe bwe bakugamba weeyawule bw'oba nga teweekakasa watambudde kati nga abantu be ntuwulidde abamu badduse mweyawule ensi yaffe tugitaase twagale ensi naye ate ne weebuuza nti n'abo abadduse bayiseewo batya ddala bayitawo batya tuleme kulya mu nsi yaffe lukwe kubanga bw'okkiriza omuntu gw'otegeredde ddala nti yabadde n'omulwadde n'omukkiriza n'ayitawo oba olidde mu nsi yo olukwe oba ojjiriddemu olukwe kubanga era obudde bugenda kukya ng'obulwadde bukomyewe namuki tuhagala ensi yaffe tukole ebikolwa ebitaasa ensi yaffe naibe egambye nti ebikolwa by'omubiri bya lwatu naye ate ebikolwa by'omwoyo bye bino kwe kwagala okusanyuka emirembe era byonna byonna obiraba nti bituula mu mutima okwagala kubeera mu mutima okusanyuka kubeera mu mutima emirembe gibeera mu mutima okugumiikiriza guba mu mutima ekisa kibeera mu mutima obulungi okukkiriza obuwombeefu okwegendereza byonna obiraba nti bitambulira mu mutima bw'ono okwata obubi n'obujja mu mutima gwo n'oteekamu okwagala n'oteekamu emirembe n'oteekamu obuwombeefu n'oteekamu okwegendereza n'oteekamu okugumiikiriza n'oteekamu ekisa mu mutima gwo ogenda kuwangula. Hezekiya yabikola n'agamba Mukama jjukira natambulanga nkola birungi natambulanga nga nnina okwagala natambulanga nga njagala baganda bange natambulanga nga nnina okugumiikiriza basebo ne bannyabo okugumiikiriza kikolwa kya mwoyo okugumiikiriza kikolwa kya mwoyo newankubadde nga osula enjala sula enjala olunaku lumu terutta naku bbiri tezitta naku nsatu tezitta sula enjala naye ng'otambulidde mazima ng'otambula nga Katonda bw'ayagala kubanga okugumiikiriza kikolwa kya mwoyo kikola kya mwoyo nnyo era okugumiikiriza ojja kujulira maaso ga Katonda omugambi Mukama jjukira nagumiikirizanga jjukira Mukama nagumiikiriza enjala jjukira Mukama saatwala kasumuzo ka haji nagumiikiriza muwala gwe mujjukize ojja mujjukizanga Mukama omugambi Mukama jjukira jjukira Mukama jjukira Mukama jjukira ensigo yange gye nasiganga mu kanisa jjukira bwe natambulanga nga sisaatuuka jjukira bannange bagendanga mu disko naye nze nayingiranga mu nnyumba ne neebaka bulungi nga sigenze mu disko Katonda obw'omujjukiza bw'otyo nga ddala ddala bw'otyo bw'obadde okola Katonda agenda kusaasira agenda kutaasa agenda kusazaamu Katonda asobolera ddala tusobolera ddala okuleeta Katonda n'asazaamu amawulire agabadde amabi n'asazaamu okufa Hezekiya yaleeta Katonda okusazaamu okufa n'agamba Mukama jjukira jjukira Katonda Hezekiya yagenda yakyukira ekisenge n'agamba Mukama jjayo ebitabo by'okujjukiriza ojjukire Mukama jjukira Mukama Katonda yajjukira Katonda teyaleka Hezekiya kufa yamuddiza obulamu yamuddiza emyaka yamuddiza emyaka yamukomezaawo obulamu ngera bwe twayogedde mu Jeremiah esula ya 3:17 egamba nti era ndikuddiza obulamu era ndikuddiza obulamu Katonda akomyawo obulamu asobola okukomezaawo essente asobola okukomezaawo emmaali asobola okukomezaawo n'oddamu n'olaba omukisa n'oddamu n'ozaala n'oddamu n'ofumbirwa n'oddamu n'olaba Katonda n'oddamu abadde ayina amawulire amakyamu Katonda n'akomyawo amawulire n'agakyusa n'oddamu n'ofuna appointment letter buto n'oddamu n'okola n'oddamu n'ofuna promotion Katonda asobola byonna tewaliwo kimulema ate Katonda asobola okukomyawo n'akomyawo obulamu ensi yaffe n'eddamu n'etoola obulamu era tugenda kwewola Katonda tugenda mutegeeza ensonga zaffe tugenda mubuulira ensonga zonna naye nga tetunnaba kumubuulira tugenda kusooka kwenenya maaso ga Katonda kubanga ekituufu kiri nti emitima gyaffe gibadde gyafunda
tulowoleza bannaffe obubi, tulimba, tuwaayiriza, tugobesa bannaffe ku mirimu, tukola obutali butuukirivu, tugenda mu masabo, nga twagala kusiranya bannaffe, emitima gyaffe gyavunda. Tulya mu ggwanga lyaffe olukwe, omuntu gw'omanyi nti abadde n'omulwadde wa corona ayita watya, bayitawo batya ne mugamba baatolose, kijja kiti ekyo. Kukubeera kulya mu ggwanga lyaffe lwe. Si yaffe omutugiryamu olukwe. Naye nga tufunamu ki, obugagga bututwala wa? Hezekiya yali kabaka mulamba naye yali abuleka. Nkubuulira obugagga tebukulemesa nga kugenda mu ggulu. Obugagga tebukujjanga mu mazima. Tosuulanga mazima lwa bugagga. Bayibuli egamba ekya nti omuntu tabenga mulamu lwa mmere yokka, wabula na buli kigambo ekiva eri Mukama. Kati ekigambo kya Mukama bw'onookikwata n'okiyingiza mu mutima gwo. Kubanga bw'onoobeera ku mmere ya bulijjo, ogenda kuzikirira, ojja kulaba mmere nga yekukulembera. Naye bw'onookwata ekigambo kya Katonda, ekigambo emmere ey'omwoyo, n'ogiteeka mu mutima gwo, togenda kulya mu nsi yolukwe. Togenda kukwagaliza muganda okufa. Togenda genda musaba kuloga muganda wo. Tekisoboka. Ogenda kwagala muganda wo. Ogenda kutambula nga Katonda bw'ayagala. Ogenda kubanga oyina n'ekyokujjukiza mu maaso ga Katonda. Kama akumpeera omukisa olw'ebigambo bino. Era olunaku lwaleero osobola okusalawo n'ogamba nedda. Kanjatule Yesu. Kanongosa omutima gwange, kamuwa omutima gwange. Era bw'obanga ddala ky'oyagala, kwata omukono gwo ogwa kkono guteeke mu kifuba, ogwa ddyo guwanike bw'oti. Ogambe, Ayi Yesu wange, nkwegayiridde. Obulamu bwange mbadde ntambula bubi. Omutima gwange gubadde gujjudde ettima, gubadde gujjudde ekko, gubadde gujjudde enkwe. Naye Mukama, nsaba onsaasire. Nsonyiwa kabaka wa bakabaka, naaza n'omusaayi gwo. Longoosa omutima gwange Mukama, oteekemu essanyu, oteekemu emirembe, oteekemu okwegendereza, ebiringa bwe bityo, oteekemu amazima, ebiringa bwe bityo taata, sigenda kuddamu kubeera nga nnyonoona. Wabula nsazeewo n'olunaku lwaleero okusenga Yesu Kristo okubeera omulokozi wange. Era njatula nti Yesu ye Mukama w'obulamu bwange. Taata nkusaba, amannya gange, amannya googere, amannya gange Teddy Nnaluswa Bugingo, nkusaba ogasiimuule mu bitabo by'abagenda mu giyina, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Era ku lunaku luli nga oyita abalonde bo, nga nange mwendi, weebale Yesu. Amen. Kati gwa yatudde, nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, abaana b'abobuwala n'ab'obulenzi baatudde obulokozi, nsaba banyweze kabaka wa bakabaka. Taata bakulembere Mukama, balekerawo okwekulembera, wabula omwoyo omutukuvu yaba bakulembere. Beetoolooza ekisa kyo, beetoolooza omusaayi gwo, beetoolooza obukuumi bwo, beetoolooza obuwanguzi, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Kati mukwano gwange mpuliriza, eddakiika zaffe ziringanga eziweddeyo, tezisigadde nnyingi nnyo, naye nkusaba oteeke ekyokusabira kyo mu maaso ga Katonda. Naye nga tetunaba kukiteekayo, tusooke twenenye, tulongoose emitima gyaffe, era teeka emikono gyo mu bbanga. Katonda waffe omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe kabaka wa bakabaka. Taata tuli baana, tetubadde baana balungi Mukama. Twayonoona Mukama, twasobya kabaka wa bakabaka, naye tusaba Katonda waffe kisonyiwo. Tusaba kisonyiwe Taata waffe. Sonyiwa Mukama kitange obulamu bwaffe. Sonyiwa famire zaffe Mukama. Sonyiwa ensi zaffe Mukama. Taata tulabye Mukama, tubadde tutambulira mutali butuukirivu. Tubadde tutambulira mutima. Tubadde tutambulira mu kweyawula munge. Mukama kitange mububi. Mwe tubadde tutambulira mu bwenzi, mu bukaba.
Mwetubade tambuli ya kabaka waba kabaka. Mukusinze ebifana ni mukuloga. Mwetubade tambuli ya mkama shitanga yetu sabo sasire katonda fe mkama. Sasira kabaka waba kabaka mkama. Tata sasira katonda fe mkama. Tusonyue osonyue nensi ya fe mkama. Tutase otase nensi ya fe kabaka waba kabaka. Tata sacrifices etubade tukola mkama. Tusaba katonda fo sasire mkama. E musayo gubade guyika ngate guina musango. Tusaba katonda fo sasire Yesu wa fe tata. Amalogo gabadega yitingana mukama tata mukama ngatwagala okusiranya baganda baffe ngatwagala okusiranya banyina fe mukama ngatolu situzalira tuzaliwa na mundemu tusaba katonda fusa asire sasira kabaka wabakabaka sonyiwa sonyiwa mkwano gwa fo mulungi Yesu sonyiwa butali butukirivo mukama tusonyiwe katonda fe mukama twayonona mukama twayonona ngegwanga mukama twayonona katonda fe mukama shitange tata twayonona katonda fe mukama nga tuine emitime ejoko na etu sabo sasire tata tutase otutase katonda fe otubike musayi gwa mukama otutase ndwa dene ya coronavirus mukama tusabo gololo mukono gwa mukama gololo mukono gwa mukama shitange tata ojiziize mukama gololo mukono gwa mukama ojimenye menye katonda fe mukama gololo mukama shitange mukono gwa jivuni sobu sungu gwa mukama esanyizi weo mulinye Yesu Kristo mwana katonda mulamu baibe gamante ojule nsozi nezitamanya bozifuni sobu sungubwa mukama coronavirus mujule mufuni sobu sungubwa katonda fe mukama shitange tata tata wonyensi ya fe Uganda mukama wonya katonda fe mukama abasajja na abakazi abana abobuwala na abobulenzi mukama bali e Uganda mukama tuwonye sebo tata wonya abana bafe mukama shitange bali mawanga agenja ulo mukama wonya abantu bo abali mawanga agenja ulo katonda fe mukama shitange tata bawonye sebo babike musaigo katonda fe mukama abatanna bakulu wala mukama kitange tata mukama kitange tata mukama abali mu diaspora abagenda okukuba ebyeyo mukama abagenda okusoma katonda afa bafumbirwayo mukama kitange tata abawasizayo mukama abatwala ne famile zaabwe mukama wonya tusaba katonda afa bawonye mukama tata babike musaigo tata afe mukama betoloza obukumi betoloza musaigo katonda afe mukama tuyi musai Uganda yafe mukama tujiteka mikono jo mukama tata Uganda the power of Africa mikono jo tusaba katonda fe mukama shitango zikiri zendwa dene mbi mukama nga Hezekia wa mugama nchino genda kutasa ekibuga tasa Uganda mukama tasa nsi ya fe katonda fe mukama tasa mukama semazinga Africa mukama tasa katonda fe baluade bonna babadde konga baluade nga bali confirmed inti baluade mukama coronavirus ya baluma tata tusaba katonda fe mukama wawonye mukama tata wonye nendwa dezo neze nja ulo mukama wonye katonda fe mukama tata kulika baluade baka mukama bawonye katonda fe mukama shitange tata wali abaina ekibwe bibumbe ebirwadde mukama waluwa mukama kitanga abaina kidney endwadde tata katonda fe waluwa abali ku bitanda mukama kitange malwali agenja ulo mukama kitanga baba admitting mukama kitanga abaina endwadde zenja ulo abala mukama bali HIV positive mukama tusaba bawonye kabaka waba kabaka mukama edwo kuzala ali ku kitanda bagamba bagala musala kubanga alemeddwa kuzala omwana alemedde yo mukama nga basobeddwa ne pressure ngeri waggulu mukama kitange tata basumulule sumulula kabaka wabakabaka abaana bo mukama sumulula amaanyi agawonya sumulula katonda afe tata mukama kitango yogedde mu Yeremia esula 3:17 ntolitudiza obulamu tata komyawo obulamu sebo komyawo obulamu eri abalwadde mukama komyawo obulamu katonda na fedi ababadde babona abona mukama kitanga batulugunyizibwa tata komyawo bulamu tata eryo mukazi abadde atplanning okwetuga okwetta n'abaana be mukama ngembere musobedde omusajja abadde planning okwetta ngalabe mbere musobedde mukama mutase mukomeze wobulamu katonda fe tata mukomeze wobulamu katonda fe mutemere kuba atali kuboli katonda kole byekisa oli katonda ulido okusaba mukama kitanga bible garment no ulido okusaba kwa Hezekia nafe mukama ulido okusaba kwa fe tata wulira okusaba kwa fe katonda afe mukama kitange tata jukira mukama nga tubadde tukusinza wano mu Uganda tata jukira katonda afe mukazo yabadde nga kabirire misana n'ekiro tata jukira omusajja yabadde kabirire misana n'ekiro ku lwo mulimu tata jukira omusajja oyo mukazi abadde atambulira mu maaso go mukama kitange n'amazima
Tata jukida. Kabaka waba kabaka jukida sebo. Ulido kusaba kwa fe tata wafe. Ulido kusaba kwa fe mkama. Ulido kaba kwa fe mkama tato mrunji. Ngamu wa ulido kukaba kwa Hezekia mkama. No mkazo no mulide tata. Ngamu wa ulido kukaba kwa Hezekia mkama. No musajio no mulide. Ulido mwana uobu lenza kusaba mkama. Ulido mwana uobu wala kusaba mkama. Tata gololo mkono go. Gololo mkono go mkama kolebi echisa. Gololo mkono go mkama wonye nduade sebo. Gololo mkono go mkama. Gabe mirimu tata tata liyaba na baba deba diziwe Uganda nga baba mdese pranga bagala mudi poti nga kumuko miyawo tata mutase kabaka waba kabaka mutase aleme komeze wawo katonda fe mukama mutase katonda fe tata mutase induade ato mutase katonda fe aleme komeze wawo wabula nyuezewe kumulimu abada yuga kumulimu mukama gubade bawade warning letter nga bagala mugoba mukama yabade ya gobe dua mukama chitange tata goloko kamukama Goloko kamukama osazemu ama ulida amabi. Ngabu wa goloko kamukama shange no damu no gamba Isaya nchida yoga mbe Hezekia. Nti mpuli do kukaba kwe. Era ngenda mudiza. Baibe gama nti kaba katona na ulido kusaba kwa Hezekia. Mkama ulido kusaba kwa fedata. Ulido kusaba kwa femu kama mkazo ya diziweyo kumulimu. Ulido kusaba kwa femu kama msajo ya diziweyo kumulimu. Ulido kusaba kwa femu kama. Ulido kusaba kwa femu kama. Ulido kusaba kwa fedata. Ulido kusaba kwa buli chinomu baganda mangeneba nina zebaba demu kama chitange mubifebi enja ulonga tuko uola mu kama chitange uluwe msi ya fe Uganda mu kama tuulire tuulire katonda fe mu kama chitange tata fe moto ya fe gama tikuluwa katonda nensi ya fe mu kama tata gwegwe tukulembeza katonda fe ntioli katonda omunene mu kama tuulire sebo ulira mu kama tukabida lwa Uganda ya fe mu kama tukabida kuluwa abana ba fe mu kama abalabali bweru mu kama tasa Ulido tase. Ulido tase kabaka waba kabaka mkama. Ulido tudemu katonda afu mwesi kwa. Gwe katonda ulido kusaba mkama. Baibe gambie mkama chitange mbiyo mirembe sulo. Joku vide sulo ya kumina mkaga unyiri wa muenda. Jama sogo. Gatambula wanuni wali mkama. Okweda gangabu olio wa mani. Elia omuntu yenna ino mutibo oguboneredde mukama kitange tata tukowola mukama amasogo mukama lekagatambule lekagatambule gatunulire Uganda gajitase mukama lekagatambule mukama kitange tata gatunulire nsi yaffe yonna mukama kitange zibise mazinga zonna mukama Africa Europe mukama kitange tata Gatase katonda fe mukama chitange South America North America gatase Australia mukama chitange gatase kabaka waba kabaka tuyambe tuyambe kabaka waba kabaka ulira okusaba katonda fe tata tuyambe sebo yamba katonda fe mukama chitange ulira okusaba kwa fe katonda fe mukama tata tukowola ku wensi ya fe mukama taso mukazi wabade bagama anti dalali confirmed aina coronavirus mukama taso musajjo oyo mukama gobade bagama anti ali confirmed aina coronavirus Vidas katunda fe mukama taso mukazi oyo musajja ogabade bagama nti aine nsigendwa de mukama tasa katunda fe taso mukazi ogabade bagama nti na taina majita subula kuzala mukama mutaso muwa abana katunda foli katonda azaza abagumba oli katonda azaza abagumba baibe kuogera ko negama nti oli katonda tuzo omukazi omugumba mu nyumba wo muzaza abana katunda fe mukama kichange tata baibe gambira damu musamzu 138 verse 8 joli tukiriza byone bitufa Mukama bitukirize tukiriza kubifa ku mukazi oyo mukama tukiriza kubifa ku musajja oyo katonda fe mukama tata muwo muri mutsebo mukama kitange tata muwo muri mukatonda fe mukazi oyo musajja oyo mukama tata jawu rejection kabaka waba kabaka echo yo cha rejection chife muri nya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulama eranga twamba damanyi nobuyinza tulumbagana buli nteka teka yo neyo mulabe sitani Mlimanyi gachi zikiza. Mioyo jona tujirumbaga na tujisaza amu mulinye Yesu Kristo mwana akatonda omulamu mtu lumbaga nedogo. Tulumbaga n'obu samize. Tulumbaga n'obu tamivu. Tulumbaga n'obu zemize. Mize jona eja masturbation. Mize jona jona eja. Mize jona emi vitu jirumbaga nejobu enzo. Jobu bio. Jobu ya ejectime. Jobu smoking. Jona tujiragira jife.
muri nyali ya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu emyo jona jona ejibade kiziza jikuziza mukazi gwe ejibade jechika mu makubo go musajja gwe ejibade jechika mu sala gwo buli musala gwo funa ne kugenda ne kukuita mungalo ejo jona tujiragira okufa muri nyali ya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu ebibade bikulemesa okufuna emirimu ebibade bikwechika ebibade bikulemesa okufumbirwa ebibade bikulemesa okuwasa ebibade bikulemesa okuzala ebibade bikulemesa promotion ebibade bikulemesa sala increment tubiragira bife muri nyali ya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu tuli mbaga ne dogo edogo yo naje balija ngali kutambulirako osulo olugalota olota abafu nolota abafu emizimu ngaba kugolokoseza emizimu tujiragira okufa nokudda emagombe nokuokebwa omuliro muri nyali ya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu olota obuzimu obuzimu obwafedda abantu abafedda ayinza okuba nga gujira mu mama wo nga mama wo yafadda ayinza okuba gujira mu tata wo yafadda ayinza okuba nga gujira mwami wo nga mwami yafa ayinza okuba nga gubadde gujira mukyala wo nga mukyala wo yafadda ba mu mwana gwali ozala nga omwagala nnyo naye nga te yafadda tulagira omuzimu ejo okufa n'okwokebwa omuliro muli nnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu byonna ebibadde bikwata emikono gyo ebibadde bikwata ebigere byo ebibadde bikwata ebibyo ebibadde bikwata omukisa gwo emyoyo gyonna emibi emyoyo enjegere ziri spiritual ezikwata ebibyo tujiragira okufa tubiragira okuwokebwa omuliro tubiragira bife tubiziyiza tubyokya omuliro muli nnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu tusumulwa omuliro okuva mu ggulu omuliro gw'omwoyo omutukuvu gwokyeyokya buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani gwokyeyokya buli kisiraani gwokyeyokya buli kikoligo ebibadde bikulemesa okufuna okufuna ebibyo ebibadde bikulemesa okuzimba ebibadde bikulemesa okukola ebibadde bikulemesa okukwata ebibadde bikulemesa ebibadde bikuzaayo emabega emyoyo gy'okudda emabega oluusi gijira mu birooto n'oloota nga toli muntu mukulu n'oloota ng'oli mu buyunifoomu obukadde n'oloota ng'oli mu yunifoomu wasomera mu primary n'oloota obukubokubo obukubo ng'ekkubo n'oloota ng'ekkubo olina w'obadde ova nga otambula naye ekkubo ligenda lifunda ng'o omukisa gwo olwo omusitaani aleeta okufunza omukisa gwo gugenda kufunda n'otandika paka n'otandika okufuna loosi ejo emyoyo tugiragira gife muli nnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani na buli maanyi gonna ag'ekizikiza tugalagira okuzikirira n'okusaanyizibwawo ekibadde kikugobesa ku mulimu buli kaseera buli mulimu gw'ofuna ne bakugoba buli gw'ofuna mulimu ne bakugoba ekyo tugiragira kife muli nnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu ekyoyo ekikutambulirako ekikuzza mu mabanja buli kaseera amabanja ne gafuuka amabanja looni ne zifuuka looni ne baagala na kutwala njuyo baagala na kutwala famu yo bagala kutwala bibyo ekyoyo ekyo tukiragira kizikirire mu linnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu tusaba Katonda ffe yerage mukama nga bw'agambye mu by'omirembe essula ya 16 nayo mirembe ekyokubiri essula ya 16 lunyiri wa 9 ti amaaso ga mukama gatambula wano ne wali okweraga nga bw'ali ow'amaanyi eri oyo ayina omutima ogutuukiridde mu linnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu tata waffe twerongoseza mukama tusaba Katonda affe amaaso go gatutunuulire gatutunuulize ekisa mukama tunuulire omukazi oyo abadde talina mulimu taata tunuulire omusajja oyo abadde talina mulimu Katonda affe mukama muwe omukisa muwe obulamu mutemere kkubo mukama muwe omulimu Katonda affe mukama mugulire wenzigi taata mu linnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu muwe kapito mukama waliwo omukazi akaabirira nga ayagala kapito waliwo omusajja akaabirira nga ayagala kapito mukama waliwo omukazi omusajja akaabirira nga ayagala sales ze zeeyongere waggulu nga ayagala okutunda mukama amagoba gabeere mangi taata kikole kabaka wa bakabaka kikole Katonda affe mulungi mukama omukazi akaabirira nga ayagala promotion omusajja akaabirira mukama nga ayagala promotion Katonda affe kikole mukama eri omukazi omusajja akaabirira nga ayagala kuzimba ng'oba ayagala rentals mukama taata kikole kabaka wa bakabaka Bible egambye nti amaaso go gatunula gatambula wano ne wali okweraga mukama leka amaaso go geerage mukama omukazi ono ave ku bigere geerage mukama omusajja ono omukwasa ebisumuluzo by'emmotoka ave ku bigere mu linnya lya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu amaaso go mukama kitange geerage Katonda affe mukama omukono gwo Katonda affe weerage kabaka wa bakabaka weerage eri omukazi
Ochuse report yeyo mkama. Wera geri yo msaji yo gabadeba gama nchai HIV positive mkama. Chusa report yeyo kabaka wabaka baka. Chusa report mkama yeyo mkaza wadaya galo kwa njula mkama chitange tata. Umukolo gwe guteke musente kabaka wabaka baka. Msaji yo mkama chitange tata wade aina budget inga nene. Mukama teka mukolo gwe sente mumbaga jiteka musente kabaka wabaka baka. Muli nyeri Yesu Kristo mwana katonda olumulamu. Oli katonda. Tewali uwo mulala amasogo gatambula gatambule tambule gasisinkana omukazi abadde akaba gatambule tambule mukama gasisinkana omusajja abadde akaba gasisinkana omukazi oyo abadde ku kitanda aveeko gasisinkana omusajja oyo yali ku kitanda aveeko muli nnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu gasisinkana amasogo mukama gakyuse report okuva mbasawe badde gama nti omukazi ono omusajja ono embeera ye tabuse tetukyagisobola gasisinkane mukama omukazi oyo gakyuse report ye mukama ngawe gachusa report ya Hezekia no mkato onuga mjimuchu usize mkama utemele kubo no msaji ono report ya chuke mkama yongi lukuteme kuwa talikubo yongi lukwela mbu wa mani wevale Yesu wevale mkama tata wafe echitibu anetendo benatu vimudi za mkama wevale katonda afe mkama wevale Yesu muli nyele Yesu Kristo mwana katonda mna mtisavye amen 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 mkwano guangabada tulaba mkweva ziza wevale kutuwega tako wano ku Facebook ya fi. Era tugenda kubeera ngano kulancha wakufa kusawa msambu paka mnana. Tugenda kola nga wetu. Tugenda gawa nange chigambo cha katonda. Tugenda kwesabira. Tugenda kusabira nsi ya fi. Buwabango inecho kusabira cho. Na choo ulianto ya gala kuchisabira. Mneenga chinga chiri private. Tuya gala chisa. Esimu za ungezi kweziri wa guru hao. Gusolo okukuba direct. Nze simu zange nze kuachira. Osobola okuba oba osobola ku WhatsAppinga WhatsApp ate ye nkolera nnyo. Ne bwoba tokubye naye nga ate nosindika mu WhatsApp no inbox nga nosindika ku WhatsApp. Nombuulira ne tusaba ne tugatta emikono ne tusaba Katonda atuwulira. Amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali okweraga. Nga bwali ow'amaanyi. Eri oyo omukazi yenna omusajja atuukiridde era alina omutima omulongoofu. Ne bw'obanga olina tayifiyo osobola ogiyisa kwezi ennamba. Ne bw'obanga olina oba Thanksgiving osobola ogiyisa kwezi ennamba. Ne bw'obanga oyagala kusupportinga ministry osobola okuyisa kwezi ennamba. Fe tugenda kubeera ennaku we zinaaba ziweddewo ng'eggwanga lyaffe kubanga tulisabira. Era ekyemmanyi we zinaggweerako tugenda kubeera nga tuli balamu. Tusangibwa ku Bati Valley, ku Bati Valley Theater. Mu Bati Valley Theater munda mwennyini. Services zaffe zibeerawo. Tubeera ne lunch hours Monday to Friday okuva ku ssaawa 6 paka 8. Ne tubeera ne Sunday services okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 7. Tukubanga tukimanyi mulimu abagenda okukya, mubeeramu abagenda okukyalira abaana. Kati naffe tusobola tukimanyi era tukitegeera. Services zaffe za Sunday zibeerawo okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 7. Tugabane ekigambo kya Katonda. Ne night prayer yaffe ebeerawo. Buli ntandikwa ya Friday mu mwezi esoka mu mwezi night prayer ferweberawo mukama akumpere omukisa mukama akunjagalire mbabe mikwano nziramo bebaza nti munjagadde message zonna ez'omukwano ze mumpereza nziraba ate nzisoma mukama abanjagalire emirundi gye mugamba nti munjagala agisinze nawo ku lulwo mufune feva Katonda akwambaze feva muli nnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Webale kumpuliriza, webale kundaba, webale kumpa budde bwo. Ate webale kwagala Katonda. Mukama akumpere omukisa, muli nnya lya Yesu Kristo tusabi. Amen. Oh.